Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagala tulabe enfumba gy'ofumba omuceere guno. Mu nfumba gy'ogenda okulaba beera ng'ogufuna nfunye Pakistan gwe ngenda okufumba muceere mulungi nnyo guba muyonjo. Kakati teeka essefuliya ku kyoto, teekamu kaabutto butto abeere ng'awerako. Bw'oba ofumba omuceere kisinziira bungi bwa muceere gw'ogenda okufumba. N'obutungulu bubeere nga buwerako. Jjukira obutungulu buno bwe bukyusa omuceere ogubadde ogwa white ne gufuuka ogwa brown nga bw'ojja okulaba. Kati obutungulu buno bw'olaba nga butandiikiriza okukyuka kakkala, teekamu galiki nga bw'olaba. Bw'omala okuteekamu galiki, teekamu n'entangawuuzi nga bw'olaba. Oteekemu n'omudalasini, biteekeremu awo. Njagadde mbalage enfumba eno ng'ofumba omuceere nga bw'ogenda okulaba. Gubadde gwa white tugenda gufuula gwa brown. Kati obutungulu olaba nga bukyukidde ddala nga bufuuse bwa brown nnyo, bulinga obwagala okubeera nga busiirira nga bw'obulaba. Teekamu otuzzi. Teekamu otuzzi nga bw'obukuba bw'obutabulatabulamu nnyo. Olina okubeera ng'okirwako ekyo. Oteekamu otuzzi eno bw'obutabulamu butabulemu kye bayita obukuba. Kati obutungulu buno tolina kubukkiriza kusiirira ddala, nedda. Tebusiirira. Bw'omala teekamu ku nnyaanya ng'omaze obbukuba. Kwega bulina kukyuka kkala bubeere bwa brown nnyo. N'oluvannyuma oteekemu otuzzi nga bw'obadde olaba. Kati bw'oteekamu ennyaanya beera ng'otabulamu. Tabuliramu ddala ennyaanya zijjire ddala nga bw'olaba. Bw'omala teekamu omunnyu togwerabira. Tuli mu kufumba muceere. Bw'omala teekamu kasukaali, suga. Teekamu kisinziira bungi bwa muceere olaba gwentaddemu. Eyo kiro ya muceere gye ndi mu kufumba. Kasukaali kentaddemu keeko kalungi nnyo. Kati bw'omala bw'olaba nga birungo biridde, teekamu amazzi. Eyo kiro taddemu ebikopo by'amazzi 4 byentaddemu. Omuceere kikulu nnyo ogupimira amazzi. Teekamu green pepper awo mazzi ng'omaze okugateekamu gatokote nga green pepper mwali. Kati nga bw'olaba amazzi bwe gatokota, kati leeta omuceere gwaffe nga amazzi gamaze okutokota. Kati omuceere guno osobola okugwoza, osobola obutagwoza, kiva eri ggwe. Osobola okugwoza, osobola obutagwoza. Kati guteekemu nga bw'olaba mu mazzi beera ng'ogutabulatabulamuko. Bw'omala bikkako. Kati gugenda kutokota. Bwe gutokota beera ng'otabulamu guleme kukwata wansi. Beera ng'otabulamu n'omulawo guleme kukwata wansi mu ssefuliya. Omuceere awo wokka olina okubeera ng'ofaayo. Awo we gusiiririra awo. Ddamu obikkeko. Era opima akadde n'oddamu n'ogubikkulako. N'oddamu n'otabulamuko. Omuceere kasa gukwata wansi kiba kibi nnyo, guba gujja kusiirirako. Kati kasita amazzi gatandika okukendera n'olaba ng'otandise okugulaba kungulu nga bw'ogulaba. Kati awo kiba kyetaaga oggyeko omuliro ku ssigiri. Bw'olaba nga gutandise okulabika kungulu ng'amazzi gakalidde, kitegeeza gaba gakalidde amazzi. Kiba kyangu okutandika okusiirira wansi. Beera ng'oggya omuliro ku ssigiri guggyeko, olekeko obuliro butono nga bw'olaba. N'oluvannyuma zzaako omuceere ogwo nga bw'olaba. Beera ng'ogubikkako, gubeereko ku muliro ogwo omutini ennyo. Jjukira omuceere gujja bbugumu. Kati ogireseera n'oddamu n'ogutabulamu, n'oddamu n'obikkako, n'oddamu n'ogutabulamu bw'otyo. Kati nga bw'ogulaba guugwo. Ekisooka kakkala kali ke mbagambye nti gujja kufuuka gwa brown, gugwo gukyuse bulungi nnyo. Ekikyusa omuceere guno okubeera ogwa brown bubeera butungulu. Mukitegeera? N'olwekyo beera ng'ofumba bw'otyo omuceere gwo. Gugenda kulabika bulungi, gugenda kubeera muwoomu nga bw'ogulaba. Ekikulu kya byonna ku muceere guno, kasa gulabika kungulu, beera ng'oggyako omuliro ku ssigiri, kusigaleko obuliro nga butono, obeere ng'oguteekako, gubeere nga gujja bbugumu. Bw'otyo beera ng'ofumba omuceere bw'otyo nga bw'olabye, gugenda kubeera muwoomu, gugenda kulabika bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.